Hello, ladies and gentlemen. Mbaniriza nnyo ku mukutu. Ya, abali obulungi. Munaye mwesiimye. Era tubasabira obulungi obwo buwangaale ate bweyongereko buli kiseera. Bwe ziba ssente zijje mu bungi obutabalika. Era nga zeeyongerako nga zeeyongerako. Kananga muli bagagga bavundu. Ate muyambe ne ku bannammwe abatalina. Muyambe ne ku bannammwe abatalina bannange. Temubeera bakodo. Ekyo nkibakuutira kubanga mmanyi amakulu gaakyo. Buli lw'obeerawo nga tugaba, tucreatinga space ya kufuna. Tukesa n'ojjula. So ogabako. Tolinda bizibu kujja kutwala. Nedda, gabako. Okay. Alright, tugenda kutunuulira amayembe kyeki. Bantu bangi boogera ku mayembe. Naye twagamba nti mu hayiraka ey'obwakatonda, mu maanyi gaffe ng'Abaganda. Amayembe kyekiti ekisemba wansi. Y'ensonga lwaki kye ntandise nakyo. Era nga twatunuulira ne tugamba nti bw'ova ku Katonda, omutendera oguddakaawo giba misambwa. Omutendera oguddakaawo giba mizimu. Omutendera oguddakaawo abalubaale. Omutendera oguddakaawo baba balongo. Omutendera oguddakaawo gaba mayembe. Amayembe ne tugamba nti emisambwa giyina amayembe. Ne lubaale ayina amayembe. Amayembe kyeki? Kale bannaye musubscribinge, mulikinge, musharinge. Kintu kino tukikube massively abantu bamanye bakolagana na ki. Amayembe maanyi matonde. Maanyi matonde nga bw'ogamba nti emisambwa. Njawulo nti bo basirikale baweereza. Their servicemen kugamba bo baliwo okuweereza bakama baabwe ng'era bw'olaba omusirikale bw'abeera. Mugo tuyinamu amayembe amakulu. Those are ranks. Naye nga generally amayembe gaba maanyi mayambi. Na buli ky'okozesa mu bulamu bwo ekikuyamba liba jjembe. Kati nga ffe eno beera n'ejjembe lyo nga nkumbi, ejjembe lyo nga jambiya, ejjembe lyo nga kagaali, ejjembe lyo nga kengere. You know, that's how fun it is. Na buli ekikuyamba ku mbiri gwo liba jjembe maanyi mayambi. So, amayembe gano matonde gaawukanira wa? Njawulo ki eri mu mayembe? Amayembe gonna mazadde. Amayembe gonna kumpi matabaazi. Tegayina mu nnyo njawulo. Lwaki? Kyemugamba afande Nalweyiso bw'abeera Nnaalongo kimugaana okuba emmundu. Ya, kyekyo. Kiba kitegeeza Namuzinda asobola okubeera Ssaalongo eyazaala abaana. Naye nga teri Namuzinda jje n'akomandinga amagye, you know, bwe kityo. Ndoza mukitegeera. Amayembe mangi, tetusobola kugamenya nti limu ku limu, kujjako nsobola okuba buliako ge mmanyi, kompozi, amatonotono. Naye sisobola gamalayo gonna kati mu pulogulaamu eno kubanga jjukira buli kika kiyina amayembe, buli musambwa guyina amayembe. Kakati, edda amayembe gano bajjajjaffe baagafunanga batya? Mwagalanga babuulire. Ya, kati amayembe amakulu. Ejjembe erisingayo okuba ekkulu tuyina lya Lubowa. Lubowa jjembe lya Bwakabaka. Tuyina Namuzinda. Tuyina Gabogola. Tuyina Majegere. Kasajja, Kayizi. Amayembe tuyina mangi, Bannalubowa, Bannambaga. N'amalala mayitirivu obungi. Waliwo oyo gwe bayita bifekeera, binyonkondo. Gonna mayembe. Tuyina amayembe.
Goto inza kubala kubanga tivala buli musambu wangu ina amayembe. Buli rubala ina amayembe. Echifulo muzimu ntugu ina amayembe kubanga guwa ina rubale. Atenga guina na emisambu kati amayembe gabo bombi gaba gage. Kati, what is so special about amayembe? Amayembe makozi. Amayembe maruanyi gantaru. Amayembe makumi. Kwe gambo bunji bwago, chenga gala konti, gafolo inganyo orders. Ngera we mula baba sirikale. Amayembe ganjagati ya mubantu. Nazi kunonga amayembe gabera misambwa. Kati gwe bwabango ya gale jembe. Ngofune dobozi. Tia, bwabwa ya gale jembe, genda mulusozi jindi. Lugenda, otuka yo. Ngoli eba kila. Ngoli saba, banange mukama wange, njagale jembe. Kakati, njagala mumanye. Nti amayembe ga Buganda okusinzira nti matonde. Okugawanga n'obutagawanga wanga, tekitegeeza nti tegajja kukola. Ngo gakola sebo. Kubanga, gabanga misambwa. Okuliwanga, nabagamba nti ebintu ebimu it is recognition. Nga bw'ogamba nti ogutateganya. Liba lyagala olirage kaweefube oyo ow'okuliwanga omukwano ogwo kubamu akafaananyi ng'okola nnyo owange ejjembe lya jjajjaawo. Owange ejjembe lyo. Okola nnyo n'ofuna ssente n'ogula ennyumba bakugambye jajja namuzinda bamuwanga mu jjembe ly'enkula jjembe ly'enkula ligula miliyoni 3 buwanana ate nga lirimu n'ebicupuli bayiga okola yaga plastic abachina kakati n'okola kaweefube ssente n'ozifuna n'onoonya ejjembe bakulagedde genda mu paaka z'e Kenya eyo muba masayi gy'oyinza okulifuna n'olinnya emmotoka n'olinnya bbaasi uyo munyonyi genda kunoonya jjembe lya nkula. Kati bw'omala okufuna ejjembe eryo, ogenda kulivaluinga okusinziira ku bulumi bw'oyiseemu okulituusaawo. Oba mukitegeera? Hello? Yes, that is the science behind everything. Okyagala, oyinamu omukwano. Byonna ng'obikola, bw'ofunye obuzibu weekanasizza. Oyogedde ebisongovu, manyi mamuli boogezi bwa bisongovu mbamanyi. Olinnyawa n'emmotoka, ogenda kuleeta jjembe, mmotoka n'efa, n'otandika. Naye ne bajjajja, balinga abatalaba, balinga abatamanyi, bino byenkola, biyamba bo ku ki? Sebo biyamba ggwe, jjembe lina alikukolera ssente banaaba ziryako. Listen. Bw'oyingira mu kintu kino, beera mugonvu. Kiteeke mu laavu yonna, kiteeke mu bumalirivu bwonna. Kakati, ye namuzinda bw'ajja ng'amaze okukolebwako, aba amanyi nti testi mwagiyise. Aba amanyi nti mwagiyise. Era agenda kujja kukukolera. Sayansi w'okukola namubabuulira wali mu ekituukawo ng'ofudde. Bwe bikola. Kati ye namuzinda agenda n'asagula namanya nti ono ateekeddwa okuwa muzukulu wange ssente, n'ono alina okuwa muzukulu wange ssente, n'ono alina okuwa muzukulu wange ssente. N'abateekamu ekirowoozo. Gwe busimu bwokka bwe bujja, busimu bwokka bwe bujja. Mwemukanya kuwoza naye abasajja abo nga tebakola. Zenda mu kiseera babeerawo mu kirabu bazanya ku puulu naye nga ssente ziyingira buyingizi. Namuzinda is at work kati lwaki ate yaba yeebonyaabonya. Yabonaabona wali nga awanga ejjembe kati ate abonaabone nga likola. Hallo. Kakati eryo ly'ejjembe. It is very unfortunate nti gonna agaasooka okuwangibwa gaayonoonebwa. Gaayokebwa, gaasuulibwa, tebamanyi gye gali. And so on and so forth. Chokubiri, esawe na mamanyo kugawanga, si banji.
kubanga twayingiramu amawanga n'okutabiikiriza. Kubanga amayembe gaffe Abaganda ffe tetusalira. Tetusalira mayembe. Ejjembe buli lw'olisalira olwo oliyigiriza okunywa omusaayi. Which is contradicting to our culture. Waliwo abuuza amayembe ga kifaalu. Kifaalu nalyo linnya lya mayembe naye nga gali busoga. Gabasoga. Era gwe buli lw'olaba nga kifaalu, mayembe, masoga. Gakola. Naye muganda wange ogenda kunsindikira kifaalu nga n'ejjembe lyange egganda. Jjembe egganda mbabuulira lisigala ly'amaanyi. Eryo ly'owulira eryo mu jjembe egganda lya kika. Eryo liba ly'amaanyi tebabalimbanga. Era kifaalu bw'abazze bamala kuteesa. Okuteesa bwe kugaana nga beeriga. Nga beeriga. Kati bwe beeriga gwe olabiraawo oloota oli mu ntalo, oloota oli mu biki, olina gw'olwanagana naye oluusi oba omumanyi ng'olwo yeyasindise. Akati awo bw'owangula nga muwangudde. Naye there are cases whereby ng'olina okuwaayo saddaaka ng'amayembe gali ge baasindise gagamba nti ffe yatusindise yatuwadde embuzi. Kati gwe oyagala tuddeyo tuddireyo ngalonsa. Bw'oba oyagala tuddeyo naawe tuwe ki? Embuzi. Kati gwe bw'onoobeera nga tokomunikeetinga bulungi na bajjajjaabo nga bakimanyi nti bwe banaakugamba eby'embuzi tojja kubitegeera. Bo they will improvise. They will improvise. Obeera awo oddire ssente zo oziteeke mu nsawo. Mitwalo gyo ng'ana otambula olina gy'olaga zibulira awo. Bannange ssente nazitaddemu nti ssente tewazitadde nazitaddemu nti nange nakulabye ssente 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 ssente. Ezo ze saddaaka ze tukola enkya n'eggulo for our own good. Naye omuntu oyinza omusanga ng'akaabira emitwalo ana agamubuzeeko olw'okuba na muzinda yagatutte n'agawa bali abaagambye nti bo tebaddayo nga tebabawadde ssente. Asobola okuteekawo emirembe eri muzzukulu we ye tayagala bintu byakuddaawo kutawaana. Akimanyi bw'anaamugamba nti mpa emitwalo ana tajja zimuwa. Akimanyi nti bw'anaagenda ew'omusawo omusawo n'amugamba leeta emitwalo ana naye era tajja zimuwa. Kati ye kasale amagezi emitwalo ana zikole ki? Zirabike. Omuzzukulu waba mulunzi ng'agenda mu kisibo embuzi ng'egwa. Ng'era lambala bannange embuzi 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 embuzi. Okumanya abalya mmere tetuli bangu. Bwegwa bwetyo badduka kuleeta kambe mugisale tugirye. Embuzi ya mayembe bagiwadde mayembe. Ate mwe mugikkakkanako mugirya oba mwaba ki? Ndoza embeera mugitegedde. Kwegamba kyengezezaako kubatangaaza amayembe kiki gakola gatya bwe nga tewegakola bwe liba kumi lyo strictly erikola gwakukuuma waka 24/7 liba kumi awo werikuumira. Bwe liba jjembe egganda amayembe amaganda tegalina nnyo obukwakkulizo. Tegalina nnyo obukwakkulizo linywa ku mwenge. Kati ye lwo yanywera ne ku bbiya yakoowe omwenge omuganda olw'ensonga abagusogola balunda agabizzi ne bava eyo ne bajja ne balinnya ebigere byabwe mu mabidde. Mutuufu nange nagukoowa kujjako nga nze ngwekusogoledde n'engweyisiza naye ebyo bugenda ogula ekidomola ndi mukoowu. Kati twenywera bbiya. Tunywa bond 7, tunywa marula, tunywa viandi. We are very busy fenamayembe kubanga we have to be happening kusobola okukola obulungi emirimu. Mukitegedde. So tekigaana gwe bw'omanya nti namuzinda is at work. Ng'omugula eka viandi ng'okaleeta ng'okateekaawo ewaka ng'omugajja namuzinda nno nkuleeteddeyo endeku y'omwenge.
ng'ogiteeka awo ng'osumulula ng'ogabulako awo ku mulyango eri abo abakuuma kubanga bo basula bweru nga bakuuma. Ng'ogabulako ng'onywa ng'ofuuwa mu bbanga kamwe namba gabudde amayembe gatu. Yagayita n'omukulu oyo gwe njogedde. Bagenda kungamba namuzinda tanywa mwenge. Tanywa mwenge mulooza sikimanyi nze nno mbabbiddeko. Kati mwe muddaawo. Lubowa, luwa anywa bbiya ate si buli bbiya anywa nayiro. Kati mwe bali mutala amayanja mutumye nayiro. Anywa nayiro kati. Ne kabondi 7. Kabondi 7 ako kaliko nnyiniko ndi mubabuulira naye nga mulangira. Gatwakoowa ekyo nabagamba wali ne mbagamba nti there is modification tusobola be modifying kasita tubanga tuwa justification nayitirayoko ekyo nakibagamba emakerere nayitangawoko nga ngenda eyo kale nno ago ge mayembe nsubiramu gategedde bulungi bw'oba oyina ekibuuzo kyonna kiwandyagadde okubuuza jembe linnuma lisobola okkuluma bw'oba nga tokola bye lyagala. Bansindikira amayembe. Amayembe nga bagasindikidde omuntu. Akabonero akasooka kuba kuggwebwamu musaayi. Ekituufu kiri nti abasindika amayembe ago tebatera kusindika amayembe gaffe wano. Bagenda ku muliraano. Naye nga omanyi akuba owe nti akuba awumbirira. Oli bw'aba ayagala kukuba afunayo anaamukukubira. Ekyo nze nkibasomesa. Kati bw'oba oyina amayembe go wano nga gakulemye okutegeera. Bw'oggyayo omuntu ng'ayina allegations against you. N'agenda katugeze yakuwola ssente n'ogano zisasula n'agenda. Busoga n'akuleetera kifaalwa mu kusimbe. It is most likely nti kifaalwa ajja kukuluma. Not because kifaalwa ayina amaanyi. But just because bakkaanyiza ne bajjajjaabo nti akulume osobole okuddamu amagezi. Naye nga akabonero akasooka kakuggwebwamu musaayi. Kugamba liba likunywa, linywa, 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 linywa. Then n'ebitambula mu mubiri bitambulira underneath the skin. Oyinza okuba tobiraba naye ng'owulira kibanga kisulosulo bwe kiti naye nga kiri wansi w'olusunga kitambula. N'okumyansamyansa nga gamyansamyansa gamyansamyansa. Kati bw'oba oyina ggwe kyonna ky'oyagala okubuuza togaana. You can inbox me, you can WhatsApp me, you can comment. Bambi teweerabira ku sharinga. Mwebale nnyo nze Nalongo Nalubaale mbagala nnyo bantu bange olw'okubeera abajjumbirize mwebale.